Yes, PROJOURN Media, Bobi Wine yeyongedde ate okwatira ddala jeno yoweritibwa bwa Museveni ewaluma buli lukya yeyongera okubanga ate moto afuna international recognition oba okubanga amanyikwa mu mawanga age Bulaya era mu mbeera eyo ssaawa zino wenjogerera ate waliwo aba Nat Geo documentaries abavuddeyo moto ne babanga bayozayoza omukulu Bobi Wine ate kotede ne Moses Wayo oba ne Christopher Sharp banonga bebakola documentary essaawa zino efuse ensonga munsi yonna. A documentary yu efuki de dala ensonga monsi yonana dala ku international ate scene era mumbere yu documentary yu jibaita People's President yabade wali mu international competition awards zimanyidwa nga Millennium Fest era mumbere yu Essanyu eribu ganyi abantu bonna monsi yona nadala mumawanga age Bulaya kotade nebano ate moto abakiriza mumu kulo Bobi Wine chadache audience prize umudali ugwe bayita audience prize kutade no umudali ugwa bronze temoto byonna byavuddeyo nga omukulu Bobi Wine byonna abyetise era mu mbeera yo kigambibwa kuba nti yawangudde ne cha best film on human rights omukulu ono Bobi Wine gwe oyinza okuba atonda mutegeera bulungi ne zino awadi za wangula muganda wange wadi nene nga bw'okiwulira era mu mbeera eyo international community emurecognizinga nnyo bamuwa kye bayita extreme maximum respect oyo omukulu Bobi Wine gw'olaba awo ezawadi tobuka buuse eri n'oziwangula n'olowooza nti oyinza okubeerako ye Bobi Wine naye oluusi bimusukako ne nga Essanyu limuta okuba nga ate yakunumbye ne zawadi zibiri okuba nga mwatu yaziwangulidde ate mu international scene ate mu international competition PROJOURN Media.